Kale, oluvanyuma lw'olutalo okubalukawo olunene nnyo wakati wa Prima Kadashi ye mukyala wa Joe Steady. Nga Prima Kadashi agamba nti Joe Steady yalumba makaage, apartment ye gyapangisa, n'ayingira n'amenyaamenya ebintu byonna ebyalimu. Kadashi yayogera ebigambo bingi n'ambuuza munnange, wangamba nkuviire, nenkuviira ne ngenda, oyagala nkole ki? Lwaki otuka okulumba amakaage? Ng'emboozi eri awo egamba nti these people bafunamu obutakkaanya. Jose nagama Prima Kadashi vira kenda. Era Prima Kadashi napangisewo apartment. Awe mu kujoste na akadde. Munangi waiso waise mekate. Jose denga aluba maka gomwana. Yali yapangisa apartment ye. Ngamenya menye byali mukusa ku story vibe. Munanga bade batamukira Jose de nyo. Nti Jose de vibe we tonde. Jose de chino na chino na chiri. Mwana tu Jose de. Olwalira avuddeyo n'abako statement yateekawo. Natuulira naye nabako saidi ejatuwa kabadde nga kagero kawandise ku mukutu gwa social media nga ne yeewozaako bibadde bigambo bya 40 nga agamba nti bannaye fa abasajja walwakkiriza nti bonaabonako mukimanyiko nti abasajja naffe mu bufumbo batulugunya oba tuyisa bubi lwaki buli mwatunulira Prima Kadashi ng'ali obulungi ennyo lwaki nze Joe Steady mumbuusa amaaso lwaki temala kuwuza bigambo byange. Joe Steady agambye bwati bade bugabo atuzungula kwa maso tugachana babulungi bannange ndabika nitagamu obujanjabe. Agamba ati will men ever be victims of domestic violence over? Are we even entitled to the same rights as women? Nabuza. And are you and you who will judge and abuse? You don't even know what behind the scene carry. Think about it. Jose da bagami nti bannaye. Mwemulozo mwemuliawo niyo musajja alikeerako mu eliyo kumwe nominachiroza akonti omusajja yita bobwenkanya. Mwenna bamvunaana. Mwali wadde kone mwebuuza Prima Kadashi byankola. Mumanye ebeera behind the scenes chabada tegeza. Do you know what happened behind the scenes? Behind the scenes muzimanyi. Katika fo tukola production yono owa olugambo ebeera behind the scenes kubera ngo soma wali ni mwete katika ni wakusetinga kwe chwaita behind the scenes ebiwe ilao karuna genda mkamera ulino wangu karuna abuza mwaba mfunana mungu wele bigambo Prima Kadashi yata deyo obana gemusu roku mpuliza yefa wasajia fetube kona dembe liyankana kana lali yaba kazi luwashi mwloleza nyumba kazi nti beba tulugu njizi wabili kisera luwashi fete mloza ako nakama msoke mchiloze honga temuna akunenya temuma njimi hapeninga makagange. Temanyi wachi narumba Prima Kadashi makage. Loko ya vayo ni yengu vilo mnanga. Actually, Joe Steady has a point here. Omukazi wa kole mihunyo. Omukazi wa kwa mitawana. Abantu wa vayo mahu. Omukazi. So many people blame men. Nga wotalo wakati wabagalana. Bantu watono nyaba dao ni walo uza muko. Ndibani nange. Katuogereko na omukazi ono. Tusoke tuulire kyagamba. Lwaki biri biti abantu abasinga bungi bakerema okusalira abasajja era abantu bangi bagusalidde Joe Steady at first naye Joe Steady can be having a point here huizo kwanga muli awo olwokuba Prima yasooka okudduka najja mawulire mwana tunganangananga nayina ensonga ze. So this is very common number from mukibanyi abasajja gye bali bangi batulugunyizibwa mu maka gye babeera bangi nnyonnyo nga bw'okiwulira naye munange olwokuba munange bo tebaba na bwogerero kyenyinza okugamba. Baba na bwogerero mwana tukendo kumaliriza ngaite nzite muuliriza obo kitegeera. So bwagu tubeze zote zonga bezili eza Joe Steady ne Prima Kadashi obo kitegeera agambe think about it katemuna kunsalira msango temanyi bi happening amabegao ebitu bya Joe Steady ne Prima Kadashi ne Joe Steady bannaki ebitu bya baganda bino tutoka nyo kicho kubanga Joe Steady ne Prima Kadashi bagala nyo kumale banga ekumale banga katusoba no. Bajana kutambe itereze. Mwawe mwakati.